njagala kugamba manye nakuyo omanye nani golina okukabirira. Abantu abasinga abo bolaba bakwetolodde abamu ababajje bakugamba nti bambi bambi teba feelinga kyo feelinga era teba kusaasira wabula bakusunga busunzi. So lekera okukabirira buli muntu yenna gw'osanze ebizibu byono n'omubulira kino n'omubulira kino neweeyanika. Abantu abo abasinga boolaba beweeyanikamu bolowooza nti bajja kukusabira, bolowooza nti bafaayo bajja kuwa solution, actually bakwongera kuwekeninga. The people that you keep on telling your secrets and your problems and your issues are continually going to spread the same. So you move in a community and everyone is looking at you. Oyo mwana wa gundi, oyo yakoze kino, oyo mwana wa gundi, oyo yajjemu olubuto, oyo mwana wa gundi, oyo yakoze kiri. So abantu abo tebakusaasira, bakusunga busunzi. Manye nnaku yo, nani gw'olina okugikabira? Nze manye nnaku yange era manye ani gwe ngikabira. Katonda, the creator of the universe, my God, my maker, the one who knows my inner man, the one who knows me, the one who doesn't just judge me because of what I did, but who knows my inner creation. So manya Katonda wo, manya Katonda wo nti akwagala, manya Katonda wo nti akufaako, manya Katonda wo nti tali kuchawa, manya Katonda wo nti akulindiridde obudde bwonna w'obeera olina ekizibu akuyambe. Ng'enkoko bw'ebuutikira obwana bwayo, ne Katonda bw'atyo bw'ayagala okubeera naawe nange nga tulina ebizibu mu bizibu ne mu bulungi. Manya ennaku yo, nani gw'olina okukabirira? Abo b'okubira amasimu b'owandikira ku WhatsApp b'okola ki mikwano gyo, abakulimbalimba bambi ng'olabye tukusabira, tebakusabira. The time that they tell you mbu bakusabira, awo ekikoma ye yesaala yaabwe, tukusabira yesaala yaabwe, wabula teri saala gye bakusabira. Therefore, njagala kuzzaamu manye nti tofaayo, siganye nti embeera yeyinza okuba si nnungi still ng'ekyanyeenya, ya kituufu, kubanga waliwo life gy'obadde nayo, ogikyusizza, of course olina consequences z'olina okulivinga, naye manya nti ne mu kunyigirizibwa okwo kw'okyalina mu emotional part of your life, manya nti Katonda ali naawe. Of course, osobola okubeera n'abantu b'oyinza okubuulira ebizibu byo ne bakuyambako ne bakukansolinga, naye abantu tuli bantu. So essuubi lyo n'essanyu lyo n'ennaku yo gikabirire Katonda oyo eyakutonda okusinga abantu bali abali ku nsi. Kubanga bw'osoma mu Bible mu Psalms, a verse that is in the middle of the Bible says, it is better to trust in the Lord than trusting in chariots. So wesige Katonda wo, leka okwesiga abantu ennyo okusinga Katonda. N'abantu wesige, naye Katonda yasinga. Katonda akumanyi, Katonda ayagala kutambula naawe step by step, akuyise mu bizibu byolina, akuletere victory. Your victory, your tomorrow is in your hands, but it can only become a reality when you allow the maker to create that life that you deserve. God bless you. You are too blessed to be stressed. You are born to win. Your father is the king, and you are a child of the King of Kings and the Lord of Lords. Trust in your father. Trust in God, and he will fulfill his promises for you. Blessings.